Naye bannayuganda mulimu muzimu gwa buseegu, baabaloga bulozi kiki? Olina omwagalwawo omuteesezza bulungi, agenze ku kyeyo kunoonya ssente mukyuse obulamu, naye ate ekikwendesa n'omulaga nti oyenda oba ekikuwasisa omukazi, nga n'omukazi oyo avudde ewaka, avuddewo lwakuba temusobola kwerabirira oba tosobola mulabirira, obuvunaanyizibwa bukuyinze, asazeewo agenda akyuse obulamu bubeere bulungi, ate ekikunoonyesa omukazi ono omulala kiki? Ekikunoonyesa omusajja omulala nga waliwo omusajja eyakuzaalamu abaana waali bulungi, wabula agenze kunoonya ssente mwezimbe, ate ekikufunisa omusajja omulala kiki? Muli bwenzi bwenzi, temutegeera, mulina emizimu gy'obwavu gibatambulirako, obwongo bwe butono kiki? Kubanga nze nfunye kesezi z'abantu bayitirivu, oli n'ava ku kyeyo n'asiŋŋaana nga omukazi we yazaala, oli n'ava ku kyeyo n'asiŋŋaana ng'omusajja gwe yaleka ewaka yawasa. Naye basajja mmwe mutegeera, bakazi mmwe mutegeera, ekisooka ekitwala omwagalwawo ku kyeyo, embeera ebeera ebanyiize, ebayinze. Ne muteesiganya nti mukyala mwami kandi onoonye ku ssente tukyuse obulamu, ate lwaki ova mu kizibu kyewakavaamu kyolaba nga mugenda kufa muli baavu? Omuntu omwavu ne bw'omuwa asolooza owino omala biseera. Kirabika bannayuganda muliko omuzimu gw'obwavu, kubanga nze ŋŋamba wandibadde owembejja nnyo kadaama, wandibadde weefiiriza akadde konna, kubanga yalina ki ey'obugagga bwo singa oba omutegedde oba n'akutegeera. Abakazi be bantu abangu ennyo ab'okukyusiza obulamu, olw'ensonga baagala ekintu kitono nnyo mulage nti omwagala omufaako ye namba wanuwo, asobola okukwata ssente n'azikuwa ne mukyusa obulamu. Naye muli benzi nnyo, muli basiru nnyo, temulina na pulaani ya ssente, mwagala nnyo okwegatta, mulinga mbwa, temulina future, temulina pulaani mu bulamu. N'otunuulira omukazi, omusajja waakulese n'abaana basatu, agenze ku kyeyo Saudi Kata anoonye akasente muzimbeko akayumba munaalabirira abaana, oli mu kukuta ne James, oli mu kukuta ne Kiwooma, tofuddeeyo, owulira oyagala nnyo okwegatta. Kyokka abamu mwatandika okwegatta nga muli ba myaka 9, ne kaakati mukyegatta temukukoowanga, wabula okwegatta kukusudde mu buzibu obwa buli ngeri, naye okwesibyeko. Lwaki temwefiirizaayo akaseera n'omanya nti omwami yagenze kunoonya ssente, kamuwe pulaani zonna ezikulaakulanya, teekawo ka bizinesi omugambe, mwami omanyi nti nkooye okumpa akasente ak'obuli lunaku, kantandikewo akabizinensi kampenga 1000, kubanga aba asobola okukufunira ka kapito, naye tolinaamu magezi gonna, oli kikazi wakuza bukuza mutwe nga mmale, oyagala ssente za bizigo kugenda kucakala nga bw'ogula ba James be bakwebakako mbu balina amaanyi g'ekisajja. Nze abakazi oba abantu b'e Uganda mwannema, oba babatonda kubeera baavu, oba babatonda kubeera bwe mutyo, naddala mmwe abalina abaagalwa bammwe nga Katonda abayambye ne balinnya ennyonyi ne bagenda ne bafuna emirimu, mwandibadde mubawembejja nnyo, be balina ekisumuluzo ky'obugagga bwammwe. Naye olw'okuba muli basiru temutegeera, mwagala byamangu, mwagala nnyo okwegatta, omukisa nagwo mwagukola bwe muti. Ky'oba olaba nga bankuba kyeyo babalaba bulabi kyamuli salambwa lya nsenke, baabeetamwa dda, muli benzi, musabiriza nnyo, muli bakuuzi, muli babbi, temubafaako, temubawa keya, mukanya gwa kwegatta. Yensonga lwaki mugenda kufa obwavu. Mugenda kufa obwavu lwa nsonga eyo, kubanga omuntu agenda okukyusiza obulamu ogaanye okumweguya ate nga tolina ssente. Nkuba kyeyo omusajja oba omukazi yenna akwesiruwalizaako ne bw'okiwulira buwulizi nti alina omukazi, tomuddira, oyo afuuse kisiraani, ajja kukulwaza. Omusajja omukazi ne bw'oba omulinamu abaana 10 n'omumanya nti ali mu kukukuta n'abasajja, tomuddira, muleke asiraane n'ekisiraani kye. Katonda akuwonyezza omuntu agenda okukusiraanya obulamu bwo bwonna, talikyusa bulamu bwo, talikyusa mbeera yo. Mwesonyiwe otambule n'obulamu obujja, akuwa omukisa.